Okuba nga zigobye entulege kisoko nakyo njagadde nkittaanye nsinziire wano. Bagamba nti asinziira ku ssinzi n'agoberera ekkobe. Labayo, tosobola kwagala mulongo ate olukoba n'okyawa. N'olwekyo ky'oba okola sooka ogende ku ppeesa eryo erimyufu osubscribinge twegatteko butereevu osobole okufuna emisomo gino. Mwebale kutuwuliriza mwenna abatugoberera ate nammwe abatulaba mbeebaza nnyo muli ba njawulo nnyo, muli ba maanyi ddala. Ekisoko kye ntandise nakyo mukiwulidde, okuba nga zigobye entulege kitegeeza kuviiramu awo. Okuba nga zigobye entulege ezoogerwako ziba nki? Embwa. Embwa bwe zigoba entulege omuyizzi taba na ssuubi kuba entulege teriibwa. Mu Buganda entulege teriibwa noolwekyo bwe zigoba entulege obeera ojja kuviiramu awo. Kale okuba nga zigobye entulege kisoko kitegeeza muntu kuviiramu awo. Kankomeko awo katwesuumuse bagamba nti mukome wano tweyanguye ng'omugenyi anaakyama. Nze Munnabusiro awangaale Maasomoogi.